Esigadde ennaku nnya zokka okutuuka ku kivulu ky'omuyimbi David Lutalo kyeyatuumye Nalongo concert ekigenda okubeera ku kuliketi oba Lugogo ku lwookutaano lwa wiiki eno. Olwaleero Lutalo asiibye mu kibuga Kampala ng'akunga abantu okugya mu kivulu kye ku kuliketi oba Lugogo abakuba emiziki okuva ku luyimba lwe yatandikirako okutuusa ku lwa Nalongo. Okunga abantu akutandikidde mu basuubuzi b'omukatale k'ewa Kiseka n'abasuubuzi ba sipeeya w'emmotoka. Bangi baguze ttiketi okujja mu kivulu okumuwagira. Mu baguze mbaddemu abashid auto parts nga bano baguze ttiketi za bukadde 3. Era wano Rita Nabatanzi ng'ali wamu n'abakozi akunze abantu bonna okujja mu kivulu kya Lutalo. Lutalo bambi tumuwagira tubeererawo buli simu ku mikolo bambi tusabye mujje. Nanga mwena mwena abali eyo nga 29 abanange Lugogo nza simanyi nakumanya naye nzengera kera na bukezi. Wala mbaddemu abatahiya auto parts aba big times investments MF auto parts n'abalanga bano baguze tiketi za bukadde 2 buli omu. Nga mwena okujja mu kira David Lutalo bannange mwena mwena tumuwagire tubeereyo. Ate nga Ssanyu R zinakuwaza tuguzeyo tikisi 2 nga abantu bonna banyuba yonna gyemuva yonna mujje tuwagire omuyimbi waffe tubaffe tiketi tuzibuzee mbungi ate nga tutaddemu ssente okwaba nga nammwe mweyongera. Beeyongeddeyo ewa mukwano shopping mall ng'enayo abagagga bangi baguze ttiketi okujja mu kivulu. Tala asiimye abaguze ttiketi n'asaba abalala bajje bamuwagire ku lwookutaano. David Tamale yakusakidde gwe ku Bukedde TV.